Kugambye embaga ye nungi naye ejjidde mu kaseera ki nga we nagamba ku mayumba gabwe bagateera kati ba perception yaabwe egamba abantu mutandiko bamanyiza titubikola. Bobi Wine wano yakolera mukazi we party South Africa unakoleba kutese girinya. You have to calculate. Go Museveni omulayo ko ngakola zi party. Museveni wali omulayo ko nti agenzeko ku holiday. Is governing a poor country kati gweza holiday ozijjewa. Museveni yayigiza n'abanyankolo obutalaga sente. Master seed mu ekiri. Never saw somebody that you have money. Wakalaba party za Museveni. Meka nti abaana be bamukoledde party. Hey, omanyama kaga Museveni. Ngojeko State House. Sigamanya. Omanyama kaga abaana be. Sigamanya. Because he's governing a poor country. Senga muhoza akera n'alaga lavish life. Ense ekyuka perception. Chovola okuba kondeni nga amuteka mu military kuba amaje gafuga. Lavishness yasula mu butu Museveni yazala wa government nyingi. Kati weakness mwakolashi mwaja. Era familia ya Museveni diru ojiraba nti muwala oba ali America oba ali Miami. Abantu kasitaba n'agatta amayumba. Gemuta. Abantu ne bagatta emikolo. Nga ate giri mukama. Nga struggle me. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mujeba leko baganda baffe good morning, good evening, good afternoon. Wonna video no wekusangidde. Eno bagiyita All Edition. Dine jeje ichuli. Powered by Sozo. Popare Konsala. Bagamba boine byawake byomunjungo bikoye. Bibawe katikati. Baganda baffe ba taxi group of taxi connect company. Bowe bali ettaki okubeera nga basabaze Mario okugireeta Kampala. Ne Dynafam we bali kuchobulamu. Jeje ichuli. Wanji. Kirungi ontuke nawo ku nsonga ezibuzeeko nnyonnyola. Nezi nendalo noonya abaki? Abalala. Nezi neziri complicated date wani. Nze ichuli. Muba mbadde mbabuzeeko juzi bansiba. Mwanda naye akasolo ichuli ngenda kaba nnyonnyola. Kapuluka. Okakwata ne kapuluka. Kapuluka. Janja video zo tuzirina. Oza kapuluka. Tuzirina. Ati yoli yakanyweza n'akateeka mu mitayi mwaloza mwekali. Obudde okukyanga mie. Abantu bamala ebank. Akazolo ichuli kazibu nyera njagala story eyo njiwa abantu. Wango yayagala ngo kalya kayichuli kawakayima. Nenga kamulabira mu kisiikirize. Kati nga bulayagala okalya kamulaba. Kati yakakwata bebba. Nekamugamba nteeka musanja amanyi okuwunya. N'akateeka musanja n'assamuliro n'addayo n'awummula essanja ne likutuka. Ichuli n'amasuka. Waliwo. Oyina ebigambo. Evayo okunkulisaayo nkubulidde lugero. Jaja. Njagala weyanjule mu butongole yeggwe tuli naye oba. Yenzo wammwe. Yenzo wammwe ichuli. Kulikayo. Navaayo. Kugambya akasolo ichuli towulidde olugero lwako. Wango yayagala okukalya. Kamuga nteeka mitayimbwa n'akateekaawo n'aloba ne. Okay. Obudde okukyanga ate kali munda. So, Jaja saagala tumalire bantu budde. Kyenjagala. Tusookere ku kigenda maaso sawa zino. Kye kigenda. Waliwo struggle empya. Yes. Struggle waliwo empya. Kwa ino tema. Yes. Struggle empya. Olose no jafa etegeeza ki? Etegeeza eriwo yakona. Yakonye. Eno yakonye. Simasawo vunule bintu kifula nene. Faruku. Abawagizi bosimanyi byagala bakuwulireko. Nze bino bigambo byange. Kabiteeke mu disclaimer. Byange. Struggle kitegeeza. Okunyenya kati kanteke muntu mumenyere okola ki okunyenya kati asinga okunyenya abantu gwe bagoberera kati emabegaawo nga tetunnatuuka mu kulonda campaign yajja nga yakunafuya nyenya ya Besigye kyaluddewo nnyo emyaka ameka ne banyenya Besigye kakana nga Besigye apozize mu nsonda okiwulira nakkiriza ne bateekawo force ne bayingira akalulu ne bakkiriza abantu nti baakalya okiwulira ne batwala omusango mu kooti nga ne lawyer waabwe agambye obujulizi obumu buli mu bbanga ne tubulire tugamba kama omusango ki
agutuusaayo kati wano e Kampala waliwo ekintu ky'amagezi omuntu preempting bw'oba tolina bujulizi banga agamba nti kooti tejja kunsalira mazima kooti tejja kunsalira mazima kuba ng'omanyi tolina buki kati obanga wakaguteekayo ng'ogujjayo nti ntadde mu kooti y'abantu twalonda mu January kooti y'abantu mye ekitegeezeza Museveni zisinga ey'abantu kuba tulisiko bakubba n'ovaayo nga tomatidde naye y'abantu okuba lwe twagibikwasa yasirika buki ekyo kye tuyita nga woowulira nti dormant volcano ne active ki kati eno struggle yafuuse dormant yes ate eriwa twalonda mu January mbuulirayo ekintu ekibaddewo ekirazeeko Museveni nti sigwe mukulembeze besi gye balonda leero enkya n'atandikirawo bamuyita itching opponent asiiwa kati abantu baali bamanyi ku energy ya Bobi Wine ate agenda kusiiwa emirundi emeka ng'ena ate pulaani zaalina zagenda ku mikolo gy'abaganda be na gy'abakwano be nakola bupate gye pulaani nagenda bweru pulaani ki wiki pulaani tewali pulaani kati Besigye alaba ensi eri mu dormant politics tokkirizanga kugenda dormant tokkirizanga opponent wo togendanga dormant. This is why abantu tebalonda Mugisha Muntu despite okuba n'ebintu ebirungi n'obukulembeze obulungi n'obukakkamu obungi. When you go in an abnormal country and you act normal, go abnormal. Kati Mugisha Muntu ali mu abnormal country is acting normal, tayinza kumulonda because Uganda niziba kusasamaza ate naddala abaganda wano mukusasamaza wano waliwo ku lule goli mwana muto twagala lule awatali lule ye Muganda wa kusasamaza ndagayo empigwe bali balonze kati si wa kusasamaza abanankole ng'oneesimbawo mu Western Uganda oyinoteka konti tumusime ndibirano PhD oloda ku kipande kikyogenda okwesimbako Omuganda saako ki simanyi essomero baalisendawo ebya Ssebaggala teyalina kintu kyonna naye ng'atwala abantu nti agenda ku ki obukulembeze eno empya Besigye ategedde yes inactive tokitegeera inactive struggle you kasitogenda mu struggle ate nodda mu suuti ng'oweesibye nga towe suuti ya strugglinga atya ogenze mu bulletproof car banno bayingidde zi V8 balina abakuumi tobalaba nga bagenda Mengo kati akopa bamayega kati oyo Museveni is very good with that opponent to contain. Besigye senga wano mu COVID yandifudde ensi unmanageable yandigezezaako n'ogamba abantu temukkiriza lockdown. Sikyo abantu bagamba struggle eno eze eri funded by musajja wammwe. Yes. Good ogiraba. Yes, kubanga Museveni had to create something to distract Besigye. FDC ogirabirawo naye eri country wide. FDC? Yes. FDC teyayika? Anti kukuyiika kwonna kwe baagiyiwa anti wulira kukuyiika kwonna kwe yayiika yasobola okusigaza 36 members of what? MP. Kati ekyo kikulaga nti eri mu regions ebyo gye bajjagala naye Besigye took long to decide. By the time we bakubira Besigye yalwawo salawo senga Besigye sawo nti ngenda kwesimbawo ekiba kikole ki kibe FDC teyandiweddemu ki manyi FDC yalina P10 yaayo kati P10 abaana bayaye nibatandika okudizolvinga nga bayingira mu ki mu nuupu era olunaku kati Besigye yesize Lukwago bagenda muwa bwa party president Lukwago lunaku lwanira yimirirawo nti ye president we FDC ojja kumbulirira wano mu nuupu tamugenda sigaza kasomya nkubulidde okufuna Bobi Wine okwata Balukwago now naye Lukwago alina kyakola Bobi Wine gwetulira Bobi Wine Lukwago alina kyakola Bobi Wine kyatasobola kukola Lukwago alina kyakola Bobi Wine kyatasobola kukola ate Bobi Wine kyakola Lukwago kyatasobola kukola ye tabiri mu bayaye olulimi lw'ekiki kati abaana abato bangi kati Bobi Wine kyamuyamba okukonvinsinga abaana bangi kubanga muyaye nze yisima n'okwasa okunnyonnyola abantu mpangulirawo
kubanze ndi mwana wa ku street okumanya nnimi mu categories mu direct simchi nyinza okwogera n'omwana ali mwala n'avaayo gwe katosobola kati nze njogera n'abaana abato bangi nnyo nga ne balekawo n'amikwano gyabe because nze nina direct mu kwogera mu communication za njawulo. Now ogenda okulaba nga Lukwago tabiri tamukola ki is too decent, a politician. Naye ate Lukwago alina wakwatira Bobi Wine n'atwala n'abantu be bali batya babakwata pro bono, buli muntu gwajja mu kooti. Kyovola ne Sami Malende yawangula akalulu. Omuntu akujja mu kooti kobe muto kobe mukulu olina muwe ekitiibwa. Kati Lukwago eyo constant yogenda kukomera ereeta trust mu bantu ey'enjawulo kabe muvubuka. Kati abavubuka bano balina wadde abamanyo batabbira balina kye baamulabamu Bobi Wine nti yali weak mu ku-executinga walinga omunogamba nti tusambe omupiira ne batuwa penalty omuyai n'agikuba ku muti. Mu butuufu eba tenywedde naye nga kikuluma naye nga naawe olaba kyakoze okitegeera. Kati Bobi Wine yalina we yatuuka n'abayaaye bennyini abayusi bagamba kati Lukwago senga yeesimbawo ku misango gye yakawoza n'okujja abantu mu kkomera bagamba Museveni ku luno noonoba owoza tujja fiira ku Lukwago. Kati ako Lukwago kaalinze kapiiki nga buli bakwata omuki omuntu ne Sami Malende ke kamuyamba okukola ki okuyitamu kujja bantu muki ate basinga detaininga bayuthi. Kakati eno yo struggle negenda mu silent kuba musabba kati ayagala ensi yetereze. People power nze sikiriza nti yali dormant oba kigambo dormant omwana kyatamanyi oba yapozinga ate ye pose ya dormant bogamba mu budobucha ate bogamba mukazi ole stake pose obo mugambi this bit dormant a bit yes kati kiganti yali dormant cause twalonda mu January. Kati omwaka we guggwako tolina ngeri gyotandika kucyankalanya musajja bya bululu olwedde ensolo eba etambudde. Obadde osuubira ki kyebadde erina okukola ate kuwummula ku lockdown nga Bobi Wine agamba tali bya lockdown naye ati Besigye tali lockdown zaaki kuddagalawo wonna Besigye mubeera mukola ki kugugunaana gye bayita struggle kino kati ako ke kaabulawo Museveni emirembe n'akola ki Museveni takyagibwako kati kyogambe ebbanga liyiseewo kati ate ojjako gavumenti ati n'Abannayuganda bakkuba twakava mu covid ate oleetawo ebyantalo baagala genda kukola baagala ebbaala era wulya awutukula yawe tebbaala baagala kukola na nnyo mwenge si byantebe babivaako kugambe neri dormant eri ku Goodbye. Naye ekintu kino nga FDC ekijjuddemu anti ono gundi ono draft sebo omuntu wawummula oba omuyiiya kati FDC yalabyewo ki vacuum. There can never be a vacuum. Kati Besigye yalabyewo vacuum. Nga vacuum eno people power yegirese kati yegirese ye leading opposition party ye ino leading kyekyebaita leading opposition ki kyovola nti FDC ye yatandikanga simanyi G7 simanyi Besigye nga tatuula simanyi muto abaana abali kukomera kasenga Besigye avuga agenda kitalya buli lunaku. Senga Besigye ne bamugaana ne bateeka ebyuma mu kubo bannange Besigye mukimwayita mbu Besigye agaddewo Debakadu. Abantu ba Western Uganda bali proud themselves abakiga banyankola abo batoolo omujogalo n'omutino lwa ssente agamba twala kuli ng'agenda omuganda ye mwangu totulaba Abaganda twesi omukwekalakasa no mu kibuga totumanyi oyinza olowooza alina gyakutwala kumbe talina gyakutwala. Nze ngamba lwaki ekisinde kino bana bakoze ekipya lwaki amaanyi ago tebagawadde kino ekiriwo omba mulwanyisa nawe bakugamba omba mulwanyisa nakyemalira aveewo lwaki Besigye takutte idea y'empya eyo gye baleese Balukwago baani ne bagigatta ku kino ekibaddewo ekintu ogatta ku kikonwa omuntu olumonde akonye ate ng'oyongera mulala obadde otya ofumba mmere empya akonye era Besigye yagambye recognized Bobi Wine court bino bya Besigye Bobi Wine yamuwandiikidde ng'amwebaza ku kyatandise okukola era ne yeewuunya nnyo okuvoola eri Besigye okuva ku mitimbagano ng'ate ali ku kintu kyekimu. Kakati
oyina akagambo kota marking mbasajja bonna aba opposition bakugamba omulwanyi tabeera mu kampu emu kati awo ne bakuwa excuse ekulaga nti olyanzoba mu DP mu nuupu okitegeera eyo excuse emu eyokubiri ne bagamba omuntu yenna ng'ebigendererwa bye byakwagala kujja kaani Museveni tuli naye bayina ekibagatta anti obugambo mbukubuulidde gwe osanga ng'omuntu nagamba nti era nze njagala nnyo Katonda nze sirimba ekinyimirizaawo mazima tomubuuliranga ekyama kyo abaali bakulira olugambo okitegeera kasitole omuntu ayetachinganga buli kyagenda ogamba nze aga Katonda sirimba ng'omanyi oyo alimba now bayina akagambo kaabwe kebeekwata gutunuulira bayina n'entuula bonna bakolera musabba kulasi tojja kitegeera banakuba naffe bannange banakuba naffe ava ku sso ng'ayingira V8 ndi munaku munno ntyanga ovuga Land Cruiser V8 buli akolera Museveni bw'atawakola gubuujo gegenda ku programu zonna Lukwagwe ayina nenneetegeka ye abanaku atunula ng'akwasa public ekisa okitegeera anti nkubuulidde oba okolera musabba ye ateeka eri neeno ateeka eri neki ateeka eri neeno baba bali ku kino nekigwawo ne badda ku kino osinga ba opposition kubuukira bintu simanyi bagenze ettaki kunoonya Lumbuye natandika okwewandiikira amabaluwa mu hoteri nti Lumbuye abatumidde baani atumidde baani atumanyi gono simanyi muwadanku nnyingi nti ero kati kubwaba obadde bulumba muwada omusulo butakolera musabba muwada aliko alaali gundi yaddawo akazibwe yakola ne TV ngugambe batofunye mu struggle bayi omusajja eyali asoma amawulire kweni TV ayinawo ka program mitwalaga Ssenyonyi bino byakubala laba enkuba yajja kapoti gye yakuba yajja yasooka oteekebwa ku musaala mu nope spokesperson oyo nga yalina defending ekintu kiyinza oyiika kati bwe yalina okifunira omwogezi okitegeera bafuna omwogezi ne bamubalira omwogezi yali virgin embaga omukazi n'amufuna kwanjula ne kubaawo mukazi ali lubuto ali ku parliament ali ku kosasi congratulations Ssenyonyi okukuba ekyokukola ki dots TV kwa yali yegeza mu kalulu ne bakuba Ssenyonyi akalulu wano ng'ali mu FDC Katonda ale awunge naye we yalaba nope you take the opportunity kino njagala kitegeeza abantu bangi bali mu nope nga tebagibelievingamu abali mu leadership kati abali ekitali abe bagibelievingiramu ddala nti ebyatolya Nuhu ali naatera okusimbula okitegeera kati ba politician they sacrifice mweno game they do what they sacrifice nawe ne Museveni mumuwulira nnyo namukolera naye teyansasula kubanga alina ofuna yaabo bajjawo embeera wa polisi yinza oba erina gwetomedde olinaave Museveni mubanje ente era namuwa ente yaziri eruweero ente teziriggwayo eruweero ababa Museveni ente tebaliggwayo kati nawe ensonga eyo obala Lubongeya ye yabala Basekretary General bumuwala yino okusigala mu communication ne bannaabo mu Harvard era alina goalo ze kyovola abatalwanire kitono yandibadde agenda ku bwemupi no get to be a Secretary General gwabeera ne official letter party is more of yours okitegeera wabula okoze otya okukonkalinga ba youth bano oyina student gw'osomesa ate akumatira nnyo kuba Bobi Wine Lubongeya waba yali amusomesa Bobi Wine yeegomba nnyo Lubongeya ng'alaba muto ng'ate alina ebintu bingi by'achivinze PhD Oxford Harvard omanyi omuntu wayogera Harvard n'olowooza kiringa omuntu wanakanga ne diguli y'emakere n'omuwa ebintu byonna nattabitte okitegeera abamu oba onoonya managing director ofunye damaging director okitegeera kakati Lubongeya ate
ate alaba ekyamamu ono kyateerabamu ekiriwa ekino kyalimu Bobi Wine ye Lubonge eyo lwakimulabamu ng'amusomesa popularity Lubonge atalina popularity naye ate mugezi nnyo kakati ono alina popularity ate yeegomba nnyo Lubongeya Lubongeya kye yakola zuukusa ono ali popular mubeere emabega muli structuring big up Lubongeya kati enjogera gye baŋŋambye gye nnina okuddako Steve Vola tekola ki naye ng'ennyonnyola bunyonyozi kakati Ssenyonyi naye ajja naye abala kuba before Bobi Wine ayagala wa Morrison lwakakamba Morrison n'agaana naye wa Harvard kati now ne bakola structure ne bagijjamu abalala era bw'olaba ku nuupu bw'oyita wano awali jeno eri ewasembe eri wewaabakulu UN delegates bajja abakulu tebaagalayo kamera kati akasaba kaleeta kati olaba waliko ofisi zange za blogger receptionist sikuwa buli omu interview receptionist akubuza president wa blogger omugamba ki you must assume respect kakati nabo kye balina okukola olwokuba Bobi Wine yali shagi weno okuba shalgi ayiika deno byekimbi obimanyi bamucomposinga kirungi yalina amakaaga amanene walako kati follow up ate abayayi bamwagala nnyo kati information emutuukako mangu olina kyoyagala omukola ki omukola nagamba this is the right candidate to present to Museveni yes come Museveni this is the man is very popular segera agenda kujjirayo akasenti akawera kama musajja muteekamu amaanyi nga bali structuringa Lubongeya nga abaawo ku paperwork Bobi Wine bamugamba kati gwe just engeri gye wasoma drama acting yes president is acting era omulabye astrugglinze nakyo ekyakataayi kyakati right now kambala kali composed era ne story kagikuwa buki bulungi now this is the game kati buli muntu tumaze okukola ekintu kiri popular buli muntu weekolemu omulimu okitegedde nganze wenkola mba blog ati tukyankalanyiza kale abantu bangi nnyo tebibadde birungi tebiwoomera ntungo naye kati right now batutegedde tukole ki twetereeze kyekyalema bapengi ne bagwa okitegeera nenkikompose nga kati Uganda yonna president waba blogger buli muntu amumanyi in line of the argument gyegamba ne batandika okwetereeza kati Nubi yaniri bamujja mu t-shirt yali abiriko nga kyaliwe naye nga tabiriiko nnyo mu bigoberera kati Nubi yaniri Bobi Wine atya baka class yani gye yafuna ku Buchamani nti buli abeera naye abaasiraana kati nagamba ku luno nnokyusaamu okusikira ddala Nubi yaniri yali musirise yakubako ekifaananyi ng'ayimiridde ne Besigye ne muntu nga balina bali musuti ne tumukuba video tubuga gwe ono si music Nubi yaniri ndowooza omulaba step by step bamushepinze yaguma n'okuguma amanyina okuwa speech Bobi Wine waatula wasaani Nubi yani kubanga ensi kati yafuuka y'abajjaaji abantu balaba senga social media yaliwo Buchamani osanga yandifunye share yes Bucha anti kati ensi eraba luli ensi yayite kola ki teraba kati ensi eraba kati Bobi ate agamba bino byonna ebitiibwa Nubi yani asigadde ki royo yetaimu yeki kola ki okwewadinga politics is who gets what where nani omukazi bamu obwa deputy mayor obumanyi obwa Nakawa abalonda mulonde sebo anti kugambye era bakulonda Museveni tumulonda Museveni tumulonda kati kugambye mukanubi yaniri nga basibye bawo ku bintu ebitakwatagana wabaawo kugga depression nkubuulira nno puliyambo ogiwulire takoggangako tadepressingangako takeerangako ku makomera nti gyasiiba anoonya Nubi yani nedda ekitegeeza she was ill informed yes ati nkulaga nti omukazi gwe bakedde ne bakuba bbaawo ekitala emyezi 6 owunga muli eki oli abadde income breadwinner wamulabako ng'asaba emmere wamulabako ng'asaba emmere kigambye nti
omuntu bamupreparinze ne bakazi bawe baba preparinga mu business eno kati embaga nange sigiinaako buki no amana analyst nkugambye embaga ye nungi naye ejjidde mu kaseera ki nga we nagamba ku mayumba gabwe bwe bagateera kati ba perception yaabwe egamba abantu mutandika obamanyiiza titubikola olina ate ennyumba n'olina ata mansioni mu struggle olina obutatta mutima gwa mwana ono omuto agenda okuwagira kati bw'alaba nga gwe muganda walina mansion oyina mansion naye mugamba ensi ebulidinga muzimbamu yaki ebulidinga anti eyinza ogegenda mu anaki zitegeeza ennyumba oyinza ogizimba ne bagikuba ku ki mulindete leero olyoka ozimbe yes katwa tolinda ne mufuuka n'okola embaga ey'amaanyi famire eyagala obuyinza bwebanga eriwo eroofu tujja wona ebizibu bingi tulabye nnyo abakulembeze abazze bafuga eggwanga limu okuviira ddala eri wansi baali abasinga tebalina ki era ne tufuna obuzibu eggwanga ne lifuna obuzibu bino ebizibu byetugize gundi ali anti president ali weeroofu si ye Bobi Wine okitegeera Bobi Wine is not weeroofu ya Bobi famire y'abasenta webeera weeroofu kitegeeza n'otubba weeroofu ulira weeroofu gwe boogerako si yoyo weeroofu aliwa oyo Bobi Wine gwalimu ne baganda be oyo si ye weeroofu ate mu 2021 oyo gwe weeroofu waliwo abantu abali weeroofu kiri owakiwanuka omumanyi keke akaina si sente zokka legacy mwana wani awo woolabe Crane Bank wewabeeranga amaka g'abakiri owakiwanuka keke bali babeerangawo ye muganda we yoyo n'abatunze muyenga n'amumalawo gwe tuyitanga jobless ki millionaire kati abo yologerako mu capacity y'otwala country sezo size senti weeroofu si yoyo si weeroofu gwe bogerako okalinga country not in this disrespect naye nga weeroofu woogera kati ate ku bantu kubanga mu maaso gaffe oba mumu abavubuka Bobi Wine is weeroofu but mu capacity ya country is not weeroofu to take on a country ate wali abantu abali weeroofu kati weeroofu si eyo narrative gy'oleeta nti twali twagala omukulembeze eyafunako ku ssente nubi essaawa zino abadde talina kukola mukolo kyotegeeza anti struggle gw'oli mu mbaga ng'omwana ali eri kitali aya ebintu babiraba tomanyi ekitali waliyo tv ekitali waliyo tv balabaanika ati agamakomera agedda gaggwawo balabaanika ati mu main hall bakulaba kati mugundi waabwe macheta abalaba ali kitalya yali senior security mubawadde bitaito simanyi security simanyi gundi bafiirize nti balina gye bagenda nkugambe Napoleon okuwamba Europe abajasi mu politics kusuubiza mu politics wa kusuubiza gwegotolanga buli kisanja ekigwa Museveni yakozesa n'ansuula kusuubiza politics kusuubiza mu politics buli kyokola bakikwata offside kuba kati ndaba sikireba mbuzi wakalaba pate za Museveni mmeka wakalaba pate za Museveni mmeka nti abaana be bamukoledde pate omanya amaka ga Museveni ng'oggyeko State House sigamanyi omanya amaka g'abaana be because he's governing a poor country senga muhooza akeera n'alaga lavish life ensi ekiwuka perception kyova olaba okubakondeeni ng'amuteeka mu military kuba amagye gafuga era olivinga nga mujaasi abawala be badda mu chachi because oli woman of God kati obudde onoobujjawo obukola ebyabazali oli leader kyekyasuulanga president abalala ba Gaddafi bana kufuuka lavish kati ng'ono wawano wa Congo Brazzaville ebintu ebyo bakawamba amasente nga Bogatti zaakajja Beyonce yagigula n'agiwa Jay-Z nga ya $2.2 million oyo omuvubuka yagula 3 yalina apartment mu Paris nga wansi Louis Vuitton nga yagifuula closet nga mwayita n'ayambala ndawe byonna buli lunaku
lavishness yasula mu butu. Museveni azaala wa government nyingi kati weakness mwakola ki mwaja era family ya Museveni dirwo ogiraba nti muwala wo oba ali America oba ali Miami yabakontaininga mu nte naye nga bagendayo anti kyenkugambe yes kati olina okukola ebintu basing on ki perception kuba oli leader yes naye baganda bo Nubian Irina awasiza Mickey Wine wiki wedde yayanjudde banjo mane ebizimbe oli ayina mansion mu same family nkubulidde gwegezaako geze obere mu family ya Museveni ofukera bisholabe bajja kujjako sente katotegedde this is my awards kyagala buchayi asibu chayi jagalo nnyonnyole era kunyonnyola anti nze kuwapuliyamu yange kati abantu bajja kuddamu mu comment kugambe bava mu komera compared to ngeri gye bagamba mu gye baba tochalinga no one visited an hospital fenna tumanyi bazaake webafulumye komera tulabeko bazaake bamukuba kibooko wano nti agaba akawunga fenna netutya teyagendako mu ddwaliro kubanda lunaku we baabata nezija nekugamba nti Nubian Li alina restraining order temukkiriza kusukka Wakiso. He was in South Africa. Nimba ati we yamugamba yes nkugambye bayiro bakugamba nze tebanzijeko passport because you don't have to do what toyagala osale na Wakiso katono tebagala Wakiso nze olwokuba nti traveling and sifuna visa bangambye passport gitekebwa because I would easily to travel kati Nubian Li ani mukamawe eyamuta bayiro namugamba obutasuka Wakiso neyesange South Africa oba South Africa eri mu makindi oba yasaba ni ludi alutulaga ati alutekewo bujjanja bwe yali agenda ofuna sebo beera serious yali ku kivulu okay hakati munnaye nonkulaga eno game bwetu wetambula gwabe bulaya ba keeping kuba bo bagalya enkyuka ddala era bali serious chofola wojja ne popularity nga Bobi Wine yayina they are easy to doing era bonna abayina mu meka mutano yali South Africa era otunula being a deputy mayor you work for the president oli mu office of the what president kati yangira bagamba batya akubagulizaako yagala wambazi why era akubagulizaako yagala wambazi otyo obwavaayo bwe bati myezi 6 wetereze mufune buli muntu kyafunye nagamba wano bana bagenda terera abana Uganda kibatamanyi nti it is like this omuntu wabba $1,000,000 nagisirikira ne bamusiba omwaka mulamba ne bamusiba emyaka 7 akomawo nakusanga gwe yaleka ebweru ng'okyali mwavu kati mumulowooza business twegenda n'oggulawo edduuka n'olinda bakasitoma oba simanyi n'osuubula ennyaanya yes that's business naye naatunda ensigo business n'omusajja yankubidde Kasese nangamba waliwo program gyalabye ku NBS ti omuntu ng'asaba nsigo nanganze wendiisima njagala gimo okitegeera lwakosa abifolowinze congratulations muganda wange Nobi emikolo gya Nobi jiwedde munsebulidinga omutali mirembe omutali tteeka ensembi nga Uganda mwakoledde embaga mu COVID nga tetukola mwakoledde embaga Chairman Nyanza embaga yali emulema emyaka 4 omukazi w'emyaka 2 oba omuwasaamu kizimu akole wagule poloti alime naye the money was too much nti nebyo zikolera tebayina family z'abaana abaafa bebateeka mu struggle abaana baabwe bali bastrugglinga toliddamu bana mirembe mukazi wo wamuleka yekka otudde ekitalya oli eyo tomanyi oba naakuleeta bapolitician basacrificinga buli mulundi Raila Odinga lwagezako yingira Nairobi n'abachukuyiwa ne Kenya Kinyata jjako 6 nakusaba emitwalo 5 aga Kenya emirundi 6 ng'okyakola struggle sirabawo Nobi okola omukolo sikireba mbuzibu anti nkugambye gwe tomanyi bayita perception omukolo si bwe buzibu nange siguyinaako omukolo simayirwa aki anti wulira nange omukolo siguyinaako ki tabu
naye nkugambye bw'ogenda mu struggle perception. Bobi Wine wano yakolera mukazi we party South Africa olunaku lwe bakutte Seggirinya. You have to calculate. Gwe Museveni omulabeko ng'akola zi party. Museveni wali omulabeko nti agenzeeko ku holiday. Is governing a poor country kati gwe za holiday ozigyewa. Museveni yayigiza n'abanyankole obutalaga ssente. Mustard seed mwekiri. Never show somebody that you have money. Yes. Gugendera abantu abasasamaza abanyankole bakigo balawako nga basasamaza. Baganda simanya I make it rain. Myaka ebiri nga ba. Kati embaga nange sijinaako buki. No, I'm an analyst. Yeah. Nkugambye embaga ye nungi naye ejjidde mu kaseera ki. Nga we nagamba ku mayumba gabwe bwe bagateera. Kati ba perception yaabwe egamba abantu mutandika obbamanyiiza. Titubikola. Olina ate ennyumba. N'olina ate mansioni. Mu struggle olina obutatta mutima gwa mwana ono omuto agenda okuwagira. Kati bw'alaba nga gwe muganda walina mansion, oyina mansion, naye mugamba ensi ebulidinga, muzimbamu yaki ebulidinga. Anti eyinza ogegenda mu anarchy. Zitegeeza ennyumba oyinza ogizimba ne bagikuba ku ki? Mulindete leero olyoka ozimbe. Yes, katwa tolinda ne mufuga n'okola embaga ey'amaanyi. Family eyagala obuyinza bwebanga eri weeroofu tujja wona ebizibu bingi. Tulabye nnyo abakulembeze abazze bafuga eggwanga lino okuviira ddala eri wansi. Baali abasinga tebalina ki? Era ne tufuna obuzibu, eggwanga ne lifuna obuzibu. Ebino ebizibu bye tugize gundi ali and the president ali weeroofu si Bobi Wine. Okitegeera. Bobi Wine is not weeroofu. Ya Bobi. Family ya basenta webeera weeroofu. Kitegeeza no tubba. Weeroofu. Ulira weeroofu gwe boogerako si yoyo. Weeroofu aliwa. Oyo Bobi Wine gwalimu ne baganda be. Oyo si weeroofu ate mu 2021 oyo gwe weeroofu. Waliwo abantu abali weeroofu. Kiri owakiwanuka omumanyi? Omumanyi? Keke? Akaina. Si sente zokka. Legacy mwana wani. Awo wolabe Crane Bank wabeeranga amaka g'abakiri owakiwanuka. Keke bali babeeranga awo. Ye. Muganda we yoyo n'abatunze muyenga n'amumalawo gwe tuyitanga jobless ki millionaire. Kati abo yogerako mu capacity yotwala country. Sezo size senti. Weeroofu si yoyo. Ochi weeroofu? Si weeroofu gwe bogerako okalinge country. Not in this disrespect. Naye nga weeroofu wogera kati ate ku bantu. Kubanga mu maaso gaffe oba mu abavubuka. Bobi Wine is weeroofu. Yes. But mu capacity ya country is not weeroofu to take on a country. Ate wali abantu abali weeroofu. Yeah. Kati weeroofu si yo narrative gyoleta nti twali twagala omukulembeze yafunako ku ssente. Nubi essaawa zino abadde talina kukola mukolo. Kyotegeeza? Yes. Why? Anti-struggle. Gwoli mu mbaga ng'omwana ali eri kitali aya ebintu babiraba tomanyi ekitali waliyo TV. Ekitali waliyo TV. Balabaanika ati. Agamakomera agedda gaggwawo balabaanika ati mu main hall. Bakulaba. Kati mugundi waabwe macheta abalaba ali kitalya. Yali senior security. Muba wadde bitaito simanyi security, simanyi gundi. Bafiirinze nti balina gye bagenda. Nkugambe Napoleon okuwamba Europe. Abajasi mu politics kusuubiza. Mu politics wa kusuubiza. Gwe tulanga buli kisanja ekigwa Museveni yakozesa n'ansuula. Kusuubiza politics kusuubiza. Mu politics buli kyokola bakikwata offside. Yes. Kuba kati ndaba. Gwe mbuli sikireba mbuzi. Wakalaba pate za Museveni mmeka. Wakalaba pate za Museveni mmeka. Nti abaana be bamukoledde pate. Omanya amaka ga Museveni ng'oggyeko State House. Sigamanyi. Omanya amaka g'abaana be. Sigamanyi. Because he's governing a poor country. Senga muhoza akera n'alaga lavish life. Ensi ekyuka perception. Kyovola okuba kondeni ng'amuteeka mu military kuba amagye gafuga. Era ulivinga nga mujasi. Abawala be badda mu church. Because you oli woman of God. Kati obudde n'obujjawo obukola ebyabazali. Oli leader. Kyekyasuulanga president abalala ba Gaddafi. Bana kufuuka lavish.
kati ngono wawano wa Congo Brazzaville ebintu byo bakawamba amasente nga Bogatti zakajja Beyonce yajigula najiwa Jay-Z nga ya milioni 2.5 eza dola oyo mvubuka yagula 3 yalina apartment mu Paris nga wansi Louis Vuitton nga yajifuula closet nga mwayita n'ayambala ndawe byonna buli lunaku lavishness yasula mu butu Museveni yazala wa government nyingi kati weakness mwakola ki mwaja era familia ya Museveni dirwo ogiraba nti muwala oba ali America oba ali Miami yaba containinga mu nte nenga bagendayo anti kyenkugambe yes kati olina okukola ebintu basing on ki perception kuba oli leader yes gwe baganda bo Nubia nilina awasiza Nicky Wine wiki wede ya yanjude banjo mane bizimbe oli alina mansion mu same family nkubulidde gwegezako geze obere mu family ya Museveni ofukera bisholabe bajja kujja ko sete katotegedde oyavuwalirewo kuba ne sodo tumutegedde kati tumutegedde mu kati ata wa Toyota bo bavubuka babayaye babirabo byakiyaye toiza basola sete zaabwe naye kati nkugambye kati Mike Ezra yali agezako balabisa yaddawa banjo mani munyivu muzibu banjo mani yanyigidde Nubia nili kuchachi ate bamuyise banjo mani anti alinyo mu business tebamuyise yanyize banjo mani kubanga ku mukolo gwa banjo mani Nubia nili yali ki best man naye ku luno teyamuyise ntalo zibaddeyo nyingi campaign awewede ba Nicky Wine babadde banyivu nnyo nga babi yabagobe waka naye nalemu nga mulina information mungi tubeerawo abaso mugateka ku bali bachali bange atira mutunula eno nafe tununula eri ikugambye babadde banyivu ba Nicky Wine walo Nicky Wine weyanyigira wiki emyezi egi Nicky Wine nga yanyigira nga babi yabagoba waka anti nkubulidde simu bubi nga babi agamba atuwulira nga tabagoba mu capacity mu ntami nenga politics awo kulonda we kwaggwa kati ngomukazi agala breathing ko fresh ki air n'abantu musukka ekitegeera atenga namulabula bobi namulabula ntoteka politics tomutwalaka kati amaka gali amalungi obantu oboli awo ati oli politician president inaleta boda naisa mudogo tuze kubuuza ko nobagana kati omukazi yali ayagala muche bayita breathing the what the air nga tebakitegeera bagenda banyizi bakaddawo so Nubia ndikoze eki bino byonna kuba kati mulinga abagamba awasa vagini oba omukazi yakamulaba mupya twandigambe nti ebbugu mu lyabuki lyabupya okitegeera omukazi abadde na omuntu abeera n'enteekateeka ze zeki ng'atabadde kitali akateekateeka nga deadline esigalawo ateetyanga emyezi 6 yali musibe itegeza teyali musibe njulira ng'olina embaga mu Desemba ne bakwatamu kati omwezi gumu embaga oba okyagikoze lwolinnyo ey'ekitalo lezikyuka kubanga n'ezo embaga ze mwakasondawo ziba zigenda mu balooya muki okitegedde naye bw'obanga bakusiba n'osigazawo date agobanga amanyi ekyakusibya sigamba nti akimanyi naye obanga alaga nti okikola ki okimanyi so kyenkugamba nti Besigye alina amasuuti mangi Besigye alina ne poloti ekololo mulimu muganda wa byennyima nti atunga bya bugoye bw'abaana naye abeera kololo poloti ekololo ogimanyi n'amaka kakati he had to choose to go to Kasangati gototegera politics nyumba ne bagikola nga yaki ya nfufufufu Kasangati abatoza Besigye asula Kasangati asula kololo naye abantu abalowooza wali tyali Kasangati mu nayambala kiwudu nayogera ngira ddala ennaku ogiraba okimanyi wano wetumalidde covid Besigye gwe babuuza opinion ku country Bobi Wine wamulabeko nga wa country opinion ku covid biki plan go tektika tozitegeera country kati babuuza Besigye yajja n'agamba buli muntu agenda funa covid buli muntu tafunye covid yes Besigye kati gwe babuuza opinion ya country Besigye adda Besigye tadda obolinga ngamba nti
anaddemeka yakomyewo dda anaddemeka bagamba akolera musajja oli kyekitu nkugambye abantu bomu Western Uganda they have pride ate abakiga oba bamanyi omukiga ayi wagamba tagera kikola ki kati olina propaganda abaddidde abanoopo abantu bategedde Besigye si ye musajja yemmwe busajja kubanga Besigye mu myaka 2 teyapoako okiwulira Besigye teyakola ki ekyo ffenna tukikkiriza Besigye baamuteeka eruzira ne muganda we n'afiirayo Besigye baamukola ebintu ffenna bye tulaba nga bisukka ku bintu bya bulijjo Besigye stuck n'ayimirira ku nsonga ze naye mmwe mwanguye simanyi balinawo obukode tetugenda kujoininga iPod tujiganye politics wa wano bwati bwali creating a perception nti gwe tolaba Museveni naye ng'atomulaba kutidde waliwo opposition mbutuufu eyanoopu eno gyekakasa katerabanga ku musajja oyo omwana ono ndowooza nkuveeko kankuviire nina belief kasita belief nze wendi kugambye balamu ebintu ye Besigye ategedde eno dormant ate gwe byogaba simanyi bali weeroofu abo be babadde n'enjala yennyini Besigye yali weeroofu oyo omukiga ali weeroofu ssebo ate nga bagamba alya Besigye ali proud is a doctor nkugambye abakiga abantu b'omu Western Uganda sibawaana n'abantu b'omu Northern Uganda bategeera anti kati omuntu atasobola kwakitinga be bantu abanankole bakiga abatoolo omukwata mangu wategeera nti akola ki akitinga omuganda wano wali ba actor najja ku TV ne bamukyaza abeeka Mengo ab'ekitala ero si wano wange afudde ow'okumukaaga mbatumidde tubasaasidde nnyo banaku bannange balina kayije pulitenda omukiga wajja ku TV omunankola omutoolo omulugwala ajjanga wazira n'ebintu abyoteekawo nga bikola ki webiri oli obawulira agamba don't tell me that I tell you this akubuulira nga okikola ki balinayo ba akita aba abanankole Sekibogo Sekikubo ne Tigasiimire Tigasiimire omutegedde ne mbwate kama abo era bamutonda n'omunyankole weyisingira liibanda tasobola kwakitinga omutegeera oti akola ki akitinga ne abanowuzana kati ba akita bali wano e Kampala kati program Museveni yakimanyi be bazirina ne babawa program omwajja n'omuggo mulala najja nga asibye ensingo omulala n'atuula ati ne batandika okwesaasira banaku bannaffe n'omugamba bwe tujja w'abanaku oddamu kiiki eki kati oyo tayagala banaku bave kati ensi eraba kati abadde alina okuteekamu ssente mukolo gwa Nubianiri tiene Nubianiri abaddeyo n'eze ze baamuwadde n'omukyala ze yakafuna kuba bamulonda naye nga Bobi Wine yagutaddemu ssente atidde bbaka kulasa ate akola atya abadde alina okuguteekamu ssente naye mukoze emikolo wiiki eno congratulations mukulu Nubianiri munyambalidde bulungi obusuuti bwe bupya mulabika obuwoobwe muwunyaawo ebyemisana n'ekyeggulawo buddina naye mujjukire ku baana mutandika okuteekayo konti gundi firi Machete naye mwamwerabira nnyo Machete akyali luzira Matembe namulabye alumba gundi Matembe wamulabye yes agamba atya it is very stupid. It is very not coming. I saw this long time. Matembe. Wobo ino omwana ngo yagala yesimbe okuba president muteekewo. Okitegeera. Yagamba kikyamu. Museveni okuteekateeka mutabani we. Abantu bakola galaji n'ateekako nti nno Abudu and Sons. Omuntu n'akola hardware n'ateekako nti Matovu and Sons aba ategeeza ki? Aba ategeeza ki Matovu and Sons oba otegeeza ki? Anti Museveni teyagamba NRM and Sons. Ate yagambyeko nti NRM and Sons. Museveni singa yatugamba NRM and Sons. Twanditegedde. Abeere kiriya. Kati obalaba.
abana Uganda we bato ekintu bagala nnyo simulule ebitakola ki ebitayidde tanabagamba ko nti no ntekawo mwana era Museveni ategeka omwana mba Museveni muteerawo ddala toba muliko nze newunya ne Museveni nze nezaala omwana nemba president nze senga nze Museveni ekyamuwozi sandi ebuuziza ku parliament kwenaalem ne judiciary kino nandi kikoze nga muzadde nti olaba omuntu akola saloon n'ateekako nti simanyi Albert and Sons ate wa president kati ye awerere omwana amusomese amutegeke amusemaje abe n'empisa atuke kwati jeno kati ranka kijaddako kumuwa bwa chief wa president chief yes kati waba Museveni nga wali mujasi kati ngolirale driver novuganye mmotoka tuli mu history Hamilton son of senior Hamilton Ronaldo son of Ronaldo buli muntu ayagala omwana wajje mu foot steps ze sitekyo yes era tubagamba weise bulungi osobola okuma image yani ya tatawo omusajja yeyisiza bulungi amajaga somye tazza musango simuli wanguzi atoko manding amaja abantu ne bakulema wetuba tukoye kino ate lwaki oleeta kino owa ate kati yono muntu mulala mozi ye mune Museveni lokuba tata wekitegeza yomu mozi may transform like father like what like a son tekitegeza ekyo tekiri bali bategeza kufaanagana kitegeeza mugenda kukola byerimu naye nga woba olina omwana wo Faruku nga wasoma PhD najja n'asoma degree naddako masters oba oyagaladdeko ki PhD bamujira obwa professor Museveni tewali kya no doubt abaagala obwa president mu eri gye bali okiwulira batugamba dda mu mirundi nti ne lwabooga akola ki abwagala kati wano mu Uganda tewaliwo debate yonna okujjako okusikira Museveni bade nerabidde kidandala yegasse ku kisinde kiri yes ate yavudde mu pate kiri kiina buli muntu eri pressure group eyamwe yakona kidandala eyamwe kati pate yagenze ku kipya kidandala ono nga simutegeera ate tomutegeera oti yali ali mu struggle doesn't mean it no tewalabyeyo lukyamuzi mukaku naye omwana mukaku senga nekigambo kye nandigambe naye oyinza okundoopa naye kakizeemu paraphrasing wabayo omuntu akyasiranye mu byobufuzi ye mwana mukaku era ekyo ekintu kinaba kitereranga mukaku bamugobamu ate kulimbi mukaku ye yatandika Nuupu mukaku yaleeta ebintu by'okufomalizinga Nuupu Nuupu okugenda okumala oterera bweti nga mukaku out balina gwe baagala kiina kyekyagala okukola kyagala gwotya kwogera kikizze kulaga Bobi Wine domanti volcano yamala omulimu gwe okubeegattako okwegatta ku kipya ate wekigaininga momentum waki yes DP ate yeegaana eyagala sigaza bwa old party egaana etya Besigye wali ate DP egaana lukwagazze ate kati DP ebesigaza niyesigaza Lutamaguzi ate akampeiningira ku TV ani gwe DP gwe erinda okujja people inakola ki inakola kyo anti kuzuukuka etandikirewo okulaga nti struggle weeri ngekola biki ngekola ebya struggle kuwakanya Museveni ate oyo ina kyewakanyiza Museveni ati Museveni yaleeta amateeka simanyi bail simanyi mumuwa bail ebyo byonna nti Besigye mu struggle nti Besigye akulaga nti bikyamu bazaayo muzze omanye emirundi gye baaka arrestinga Besigye jimbulire because constantly he has to show the people he is struggling into leading a struggle toina bo leading a struggle musuti no wayo ka speech commande bachaliwe ne bakuyimirira wano ne bakwata bu file no mala no dda mu motoka ya bulletproof agoba tole mu struggle goba wakirizo obukulembeze bwa Museveni bulungi nnyo people powers okuke ino zuukuka abana kuyigiridde kanti bye bibeera mu struggle yes struggle yeyo kati gwe ino gitegeera wagitegeera ki basi ate mwina ligo team mwina omuntu omusami manende Besigye nga balina ligo team togate basi abantu wali muto basi abantu ba Besigye government anti mulayo tikwasaba kukwata kwa bayola nkaaga kwa nkaaga
kati ngoweza abaana 12 nga government ekusindikira abazadde baayo sebo abaana baffe bali nawe abaana best kyamujja ku struggle kimanyi anti buli bayole enkaaga nayo kote esala bailo nti milioni 2 aga cash kati ngofuluma mu 12 weekend ngolabo ba weekend jodiddamu oba teba president bakola da yetakwata gwe Bobi Wine kuba bakwata ka 5 ekisuumu tayingira Nairobi n'abachukuyube tebamukaya nya Kinyata ayolako 7 kati abazadde bali 7 ne bakere wani ewala Odinga sebo abana baffe mtu yambe kati watu ina legal team osafaringa FDC had a legal team FDC ina ba intellectual banji ina ba lawyer so kati people power yegate ina lawyer yegate ku Shamimu Malende tuyagalo gamba people power yegate ku kipya kintu kitamba sinza agigamba politics gali ebetambula era we mulabanga yasikatide mujja kwegattako mwekka ekirungi kibayambye nti bali tebalina nnyo energy naye nkugambye nanti nkugambye abantu balina yo struggle togimanya eyambala bwambazi muntu kutabuti neyambala omuki omulala kati Bobi Wine yagiraba teyagiraba bange kwamba there is no one tall enough to see tomorrow in politics. I'm telling you. There is nobody. Anything might happen. Eyo nejola popularity Bobi Wine ina tuyinza tuka mu bilia bilinga alinga atabanga kona popularity name. Yanti ni politics gali yebe etambula kati gowoda masuti yesigale ekola ki kati yameruse. Yameruse. Bali bali bebase. Kati akoko kaka subsequence eyo tojitege ako kataga tokategera nti eri yebase. Kayinzo abantu nga milioni bayinzo gugumuka amma kitufu yebase bali mu byambaga gauka awo wino ngemboze tandika mu kiseka mage kimanyi mwana yaye batuva ngesala wa mundeba ngesasa na wetyo ngo yaye afuna boda makastoma mu buzagamba kale mwana sama nyati abayaye bagenda kola mbaga zokka ngalusasala weekends ngaga sasa nze nali student ngamba chali wange ku Bobi Wine nga namulabiddewo nga azanye ebintu bya Obama bu film ne mugamba oyo mwana kyagenda okukola tagejja fulumu mulundi ogu president ogenda okakananga oli president oyira lukute nga lukute kati kugambye embozi bagana naye mwana pastor agolinga naye batono be bafuna nga mukona ayidde Kosovo nga ayidde yes tokola bankugamba mumuloza tuwala nabyo bakola ne tubagaidinga nti muyinza okweteeka mu buzibu cause perception nzibu omwana atandika kategoriza abana batunula batenjale baluma bali mu ghetto begaya nemba zikoye ngaalaba mu mulimu ate nga mugifudde private gomanyi omukolo gutekako ekintu ti private abaye bamanyi ku mbaga ya Nubia ne kwe balina ate okweyagalira ennaku ebakole ki bamanyi ina nakuba kamo gundi ku fire kuki ku beach ya Bobby be yagalemu kuba babadde muloko ki kati senga mbadde strategist wa Nubia niri embaga sandi jikwese kwa bakiriza abantu bimeka bibiri ate ne bayita namu nandi jitutte busabala afuta pate abantu abayaye ne bafiringa ko kubaka tokuba bastrugglinga naku ki njerera ate mwe mutandise ofune sanyu privately yes oli ali kulyato akutta omukazi ku lubuta amukisinga gwengo gambo ya strugglinga ng'omwana ali mu Kosovo embazo nazimuluma agayiza buli wamwati awo government yajibula akamairinga okitegeera bavumya abantu okitegeera yes kati obalese muki mubanga besije kyabaze na lutandise gosuubya lutandise oliyete lutandika bugu kama kakola kati akakola ko kakutte gonogeno otegeera ngo emiti wakati tewali bila bili mukaga nga waliwo nkubulidde kasitomusa anti tolina bwo strugglinga mu suuti tokitegeera suuti teba struggling omuntu wa suuti aba wakuteesa ekitegeeza mu 7 muli samwawo muli munteeseganya kuba muli basuuti mwagala basajja bakere ku kkubo buli lunaku yes yeyo struggle anti atata adono sifaluko simulabanga
struggling sikuti golukwa gubese twamulabanga. Yes, kati abantu batandise okukola comparison ku Besigye nono aliwa ddala akolera musabba. Ate kibi. Oluyira nga lukutte. Kati ono gatake no gospel live lwoche America lwoche Canada. Gobulayo mumanyi olw'eggulu nga tubawumuddemu Kayisima kabyogedde ngaddayo ng'alaba ku mukolo nga Kayisima kabyo nga Canada ogenda okuddamu nga waggulu ne wansi ba nze nkubuulira yes kati eno video gwogimanyi gyegenda okugenda erina lot of content for someone to sit down and realize byenkugambye mwe abali ebulayi eno video giwulira emirundi ebiri naddala ng'oli wa people power eno video giwulira emirundi emeka teri ku bukyayi teri ku byakwevoola nga biri byaliwo bikadde kati twadda mu kwewa ki tuli ku reality gwoba olinayo better version nga naawe ogikola ki ogiwa nze nkubuulidde gw'oli ku point nti omukolo tegusaanidde mweno time ate weguba gusaanidde togukweka gubeeremu open kubako gyonna emikolo gibadde gya Mukama kati batandise okufiiringa excluded ate kasita abaana abastruggle bafiiringa nti fe batugjeemu nze nkulembera abaana ba blogger Faruku newe giba mitwalo 2 nno giteekawo the moment webatandika okurealizinga nti waliwo ze batafuna kankunyumize kano nabadde mu detention yewasinga constitution ne rule of law yes waliyo RP wacho waliyo ne RP wachayi naye okukyusa RP mu lunaku bayinza oba ne RP bana mu lunaku oyinza okuba wakalayira ku RP ate n'obuvaako batya kasita bakuyita eri wabweru wakageeti nti waliyo akuyise waggulu oba ovuddeko ku RP yes the moment webaga nti isima n'ogenda olujjulu ne baluggula oba okomyewo munda okomawo nga mupya now the moment abantu banaka bafuna okwemulugunya ng'obwarappe bugenze naye buva ku ki zino ssente leetayo buli ayingira waleeseyo kiwarapi wadde bazikwasa bazikola ki activity bazibala yaguzeeko amugaati arapi kiri ekitwalo kyonna kyokka ate ng'omulimu gwa arapi kufissa naye n'okufissa olina okufissa nga mu magezi nti obaze nnyo kubanga okufissa kwe kuleeta obuki naye ng'ate omulimu gwa arapi ng'etteeka kufissa olina lwayiti ekola ki naye senga basiga nti ate ofissa ekiteetaagisa arapi olina okuwa ttiimu yo yonna abantu ke banaagattagatta ebintu abantu kasita banaagatta amayumba gemuta abantu ne bagatta emikolo ng'ate giri mu kaama nga struggle nga era olwedde kati first of all eri dormant inactive mwagisa mu lecture kubanga wafuna amasuuti ne weegattako ababbi ba DP abo abaana basoma nnyo bampuuga okukkiriza obafuge nga toli ku levo zaabwe nakyo kyennyini golowooza kibasanyusa nedda bw'olaba mpuuga ng'atambula n'obwopposition bwe baamuwa n'omulaba ng'asanze Mayiga n'olaba nga basangaganye ne Lukwago olaba ba presidential contender basatu balina kibalina mu bwongo kati ye Mayiga ayogera nga Malcolm X n'enseka leadership ogamba waliwo ekikyamu yes anti gwe Bobi Wine yagwa bugwi muntu alina omukisa n'agwa mu nteekateeka zaaki zaabali aba pride nga bimunyagwa ebyo abalina pride ne bagaana bana abagezi ne bagaana nti tujja kuyiwa kintu kyaffe lwa muntu yes nobody deserves to marry and wed and be happy but nkugambye perception abantu gye bali kati naddala abaana abali kati bakadaama abantu abali e Bulaaya abali ddala ku struggle mu mutima bagamba naye bali abasajja kiki ekigenda mu maaso sima tumalirize tweyanziza nnyo tweyanzeege ama mukyala Matembe totukaayanya ku kyamuwoozi ffe tumanyi
ojja bucha businga atuddeko ga ate Seven and Son Seven and Sons Seven and Son ene mpati yamwe mwe mukola mu garage Kasaruni n'okateekako managing director Abudu and Sons ate Museveni ate government yamusulewa owaaye oyagala kati y'omwana Kinyata taata we yali ki owaaye yali mu kintu yati yali president bagamba ekintu kiwaaba kimanyidde kati baani abamanyidde obwa president family emanye entambula yeki ne katukiwa omuntu tamanyidde wa president tulina omuyigiriza protocol aba me avugevuge ennyonyi yaffe tweyanza nnyo tweyanzege naye nga kulikayo mukomera navuddeyo ndi mulamu mwebale okuyimirira nange yes naye njagala obategeeza nti mu nsi osabanga nnyo n'ofunako ku laavu y'abantu kikulu abantu bayimirira nange nebaza nnyo ba blog association ngifunyeeko nali sirina muntu gwe nkubidde nalaba abantu twakaunitinga ekintu kyaffe abakirwanyisa bangi disregard wabonna bu video webasalasala mbu banze natta abantu sina muntu gwe nali nkoze eki nzise naye n'ekirala abantu tebalabanga ku muntu aorganizing abantu first nayita abantu ne bampereza minister mukuweereza ministry nga kugulawo buguzi office abantu ba minister babayita bagula mayumba naye kuweereza minister gulawo butale minister okujja okugula office RCC babeera mu buno obutale obunene wandege ya market ebinene ebyo RCC wa Kampala ye mukozi wa president mu Kampala yajja vice chancellor wa university najja minister state minister nga cabinet minister ya musindise ne yeyogerera okiwulira Kulusumu Muzata PhD holder Kasarine Kusasira vocalist Bebe Kulu top artist mu ggwanga Gashumba Sisimuka Uganda kyatiisa abantu byebikubya ne tent n'emikolo n'okugulawo ne furniture n'okulaba abaana nga DSTV ebintu biri modern kati abatabikola balaba kana akasajja mu kagemenga bukyakola ki bukyali kumbe nze nzijewo business y'ovuma abaki abantu yina girimu n'ekinungi naye abaana bagambe balekerawo abavuma abakikola nabagamba wulira nenge tetagana bagasi kirungi ojja kusalirwa wekaffe tuli mu digital marketing kati ate tuli cost friendly obulango batandise buleetera ffe kati ne TV zennyini zino tuteekamu inner fights era mulinde obutambi bungi obwa blackmail kuba twakola bungi sikyabuyina naye nga mu bulinde bw'ofuuka president osuubira entalo era kati nze ndi president